Bannayuganda mukakasizza nti okukula n'okutegeera bya njawulo. Eno ponyoka ebayambyeko okukakasa nti si buli mukulu nti ategeera, kuba kati kino kisajja kikulu kikyo kigudde n'akaleka n'embugubugu mu face. Face ye etandise okwetemamu poloti fuuti 50 ku 100. Laba emyala egikulukusa amazzi. Mbu naawe oyasamira ku Bobi Wine. Ani atamanyi Godfather nti project ye NRM kyasooka kujja nkikuwesa face ne tukikukunulayo? Kiraba kuva dda kye NRM baali bamusindise mu People Power kuba ba foot soldier bifaananyi, era omulimu gwakola gwe nali ŋŋenda okukola. Okiwulidde? Gw'ataabiraba, kankuddizeeko emabega olabe ono omwami project ze zaakola. Akolera Meja Katabazi, akulira ISO. Abo abaana mubalaba be bantwaza ku ISO, era be banzirusa mu Uganda. We nadduka nga nyambadde saliya nyingire Kenya, baali baŋŋamba waayo bavubuka bano. Kyamuleeta buli mwana wa struggle gwe bakwatanga nga Godfather yamuwaayo. Kyovula yakwekanga face, ng'ekyamuleetanga tayagala NUP tumanye nti akuba ebifaananyi n'abigabira abasirikale. Gwe mulimu gwaliko. Gwewebuze yali awagira ennyo People Power, kyekyamukyusa ennyo. Bobi Wine walisigala n'abantu babiri aganya bundayira mission ntebe mu ntebe. Biibino oba mubifollowinga, kambibaddizeeyo. Ffe tukweka obujjulizi kuba tumanyi saawa yonna tugenda kwambala engule. Temutubuzaabuza nammwe kasasiro. Ne bajja bali mu diaspora. Wulira. Ffe abalwanyi Olaba? abegatidde, ba foot soldiers abegatidde emabega wa Sami the Mighty Family, tusazeewo nga ye yajja okubeera mu maaso gaffe, ffe tubeere emabega. Tetujja kudda mu kamera nti tuzunga mu kamera eno neeno. Ffe tusazeewo nga twegattira emabega wa Sami the Mighty Family, yagenda okwasaganya buli kimu, rent waffe, ekyokulya Kasasiro. n'embeera ya bulijjo. Ffe tubeerewo, tuliwewo omubiri, tulwanirire eggwanga okutuuka nga eggwanga likyuse. Entebe mu ntebe. People Power, our power, NUP. Oza mujjukira vidiyo yange nga bantutte ku ISO, Godfather gye yajjayo n'ateekamu amaloboozi mbu yagikutte. Meja Katabazi yali ampise kuwaayo bavubuka bano nga maze okupositinga vidiyo eno, nga baagala tuweeyo bano abaana. Ne Mukama mulungi, nataasa obulamu bwange nentaasa n'obwabwe, tewali gwe bakwatako nakati. Godfather ebyo byakola kati mbu byakola mbu asuule buli omu, ayonoone buli omu, era abakiwa amatu muli bigeege nnyo, n'abasharinga n'abamufollowinga, mwe bigeege ebikyasinze, ate mwe musingako na kino. Kati omuzannyo gwatandikira wano. Labayo, nakwata vidiyo eno nga ngikwatidde mikwano gyange omuli mami ab'ediaspora ne mukazi wange Christine ebiseera ebyo, era be banyambako toloka mu ggwanga. Bano nga mbatadde ku kiguumaaza ne mbakwata ne vidiyo ne ngipositinga. Oyo mwe yateeka amaloboozi. Kati mbu akola mbu yalya ssente. Wulira wamma, atawulira kyeyalingirako mu Abachina babagulira cameras. Kati cameras ezo bazikubanga abaana, abaana nga balowooza nti baba. Kati ezo kamera zebafollowinga, bagenda ne bazineutrala oba nkiyite kiki, ne bazenraginga, ne bagenda nga balaba abaana abo omu ku omu. Nabano bwe bagendanga eno kwekamwokyo baba mu meeting ebyo bwe bityo, nga babakuba ebifaananyi. Abamu beefuula nti no simanyi ba press. Kati ezo kamera ebifo, kyova olaba nti tebakola mistake kupickinga mwana atali wa NUP. Ebifaananyi ebyo byonna babirina ku cameras zaabwe, abo basemaayi baani baani. Awo nga bamami baŋŋaanye okugendayo yayagala nti bajja okugamba kunzita. Kyagulanyi nti bw'aba Naye nze akola ne ŋŋendayo ezo ne baziyita press era bye bakuwa conferences, ebikwata ku aleme Godfather kukkiriza ba n'ebifaananyi. press gundi abo abeeyita ab'amawulire Era gwe bonna. mulimu gwakola. Ayiteyo abantu batono be yeesiga bokka. Kakati abo abajja bawoza mu ba press, simanyi bamawulire, bamawulire bwe bajja bateekinga ebifaananyi by'abantu abo bonna ababadde ku press conference. Bwe batuuka eri nga babyanalyzinga, nga balaba ani yaani, ani yaani. Naye kati oyo omwana mugamba agambe ne banne, bwe baba bagenda okwebaka, anti babakwata kiro, bwe baba bagenda okwebaka, SIM cards baziggyemu. Ok, tutandise awo nga mukadde atulabula. Tweyanziza, twabiteeka mu bwongo. Nzija. Tetwagala kukwata, tumanyi woosula, tumanyi gyokolera, tumanyi gyobeera, tukwata. Naye nze nkubidde. Awo nga bankimye lwe nabakwata vidiyo eno gye mugenda olaba omale owulire ne Balamu. Sente abo baazirya dda ba Ogambye bakuyita bali ani? kutunda emyoyo gyabwe n'otunda Uganda n'okuyisa mu Bobi Wine amaaso. Mwe Kati mulowooza taata bantu okolerawo ggwe? Byebyo Museveni byabakola kubateekamu Nasana. bantu abo kubajja ku miramwa ne mutunda Nasana ku ensi poliisi. yammwe. Eh, okay. Tebadde ayatusisinkana eddi taata? Ku nsonga yaki taata? Ensonga nga bwe nkugambye, njagala twogeremu kubanga temanyi olimu nakatemba, oli comedy man. Yes sir. Ate oli politician in your own way. Yes sir. Nange nkoyanjire ndiwaseki ekigendero wakyagala kukwata kubanga kigamba tenjagala kukwata kandi kukubidde kubanga wosula amanyiwo, wokolera amanyiwo, wokyakalira nkola ki. Omanyiwo. Nandibadde nkola ebyo nenkukwata kuki. Mukwasa. Kukwata naye lwaki nkukubidde essimu nenkuwulira nenkweyanjulira nenkubuulira gyembeera nebyenkola. Just bya mukwano, njagala just bya mukwano, nina byenjagala twogere ng'abantu abakulu, naye nga sitya banjagala nange omanye nange nkumanye bwe kiba kisoboka bwoba okkiriza ofugenda mukwano gwange. Okay, sikirinaako obuzibu naye taata. Nebaze mukwano. Kaakati era nga womanyi gye nsula, kitegeeza wendiko nyinza okuga nti ndiko walako. Okay. Saagala oteekemu sente zo ate gwe kujja kunoonya ombulirawo awali comfortable, awakuba comfortable tusobola okusikana. Jakusiisa bwoyagala ne bwogamba nti bwowulira okwereka kugamba nti aa tubeere ku poliisi n'onkwata oba tubeere nze sirina buzibu, woyagala tusinkana, kyenjagala njagala twogeremu. Kale taata, mbadde nsaba tusisinkane wano ekyanja wano ku Sweetland. Ekyanja bayitawo Sweetland? Sweetland oba ku mafuta ga Prime. Prime manyikingo. Yes sir. Kati obadde opanga budde ki? Bonna. Can I drive now? Yeah, bonna okuva kati jangu. Eh, kale. Kiri fine. Okay, Kale. neyanza. Kanjeto. Kale so. Kale mukwano, webale kubeera omusajja mulungi. Kale taata, neyanza nange. Kale muganda. Nakulagiridde ewaka gye nakulagiridde, era ge maka ge mulumbye ne muyuzaayuza, amaka gange agasangibwa ekyanja ge mulumbye ne muyuzaayuza. Nabadde nkukema nzija, kati temugenda kunfuna, munfuna ndi mufu. Mwe mazi unifomu za poliisi za muwi wa musolo, temulina yadde kyammwe. Mazimwe mulumbye enju yange, mugiyuzizayuziza buli kimu, muyuzizayuza ebyo byonna mwandikoze oba TV ne mwasa oba biki, naye ne mukwata n'ekifaananyi kya pulezidenti w'eggwanga ne mukiyuzayuza. Mmwe bakasasiro, ngenda kubalabisa.